bamukuba amasasi mu kifuba bwe yalinga agezaako okwewalula okutuuka ku mundu eno. Oluvannyuma lw'okumutta, bamutemako omutwe era bw'atyo omubiri gwe ne gutwalibwa e Kampala. Era olwo leediyo n'emikutu gy'amawulire gyonna mu Kampala ne gitandika okutegeeza nti omu ku bakulembera obubondo bw'ababbi Pecos Kuteesa yattiddwa. Ndyeri omu ku bannamagye okuva mu UNRA eyali ayitibwa Kiyongo n'agenda ku BBC Focus on Africa nabakakasa nti ddala kituufu omutwe gwe balina gwe gwa Pecos Kuteesa kuba yali amumanyi bamutendeka naye mu kitundu ekya Monduli mu Tanzania.